baze mikono gye. Mukama nkwebaza nnyo ku byokoze wano. Era abaana bano bakabeere akabonero gye bali, tioli Katonda abadde ayagala taata waabwe. Katonda tokyaye taata waabwe, omwagadde n'abanne bamwagala. Mukama mbasabira obawe obulamu obulungi, ojjewo endwadde mu nnyumba, obagabirire n'ebyokulya n'ebyokunywa baleme okubulwa, ne fizi baleme okuva mu masomero kubanga kusoma, kubanga eno ensi Mukama atasoma abonaabona nnyo atasomye. Naye mbasabira obawe fizi, obakoleko buli kimu kyonna era obalabire mu buli kintu kyonna mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amen. Nalaba kwebaza mwami Kasiba nti olw'omulimu naye gwakoze omunene okulaba era tuli wano. Nalyokane kusenga kwe omuloko zikatonda zivudeza nyokanyiri nejatula sanyuse Yesu yana zake bibi yanjagaza yayagala ansanyusa nakuzona sanyuse sanyuse Yesu yana zake bibi tweyanziza nyo alobudde katuzeyo muzindaalo eri maso of Solomon's.